ebintu byonna bitondebwa mu nsi eterabika. Oyo ategedde obutalabika yasobola okwanjuluza ebyo byalabye n'abyanjululiza ensi erabika. Nakaakano tusobola okuba nga tutudde mu studio naye ng'ebirowoozo si byaffe, ebirowoozo bya Mwoyo oyo Katonda gw'atuwa atuluŋŋamya n'okutulambika ku biki mu kiseera ekyo ekiba kyetaagisibwa okuwulira abo abatonde be yateekayo abayimiridde eyo era abatudde emabega wa rediyo zaabwe okuwulira bino basobole okusitula emyoyo gyabwe n'okugizuukusa. Byonna bye tukola biva eri mu butalabika ne tulyoka tubisitula okubireeta mu nsi erabika. Totya kirowoozo kyo ky'olina kati. Era kankubuulire obumu ku bubonero kwolabira nti ekirowoozo ekyo si kya bwongo bwo wabula kya Mwoyo oba kya Katonda wo ddala, kwe kubeera nga kaakano bw'okirowooza tolina busobozi ku kyo. Anti buli lw'olirowooza okukitandika onoonya ne wootandikira tolaba. Katonda bw'aba akutuma tatunuulira buzito bwo mu nsi mw'oli, atunuulira obuzito bwo mu nsi ey'omwoyo. Kiri eri ggwe okukkiriza amaanyi g'omwoyo gwo okole ekyo ky'oteekwa okukola mu maanyi gaagwo, okisitule okiyise mu nsi. Katonda bw'aba yateekateeka nti oliyita mu muliro ne mu nsozi n'oziwalampa, ojja kutuuka. Omubiri gwalirumizibwa naye omwoyo gujja kunywera. Walikosebwa mu nsi ey'omubiri naye nkubuulira mu nsi ey'omwoyo oli muwanguzi. Bino byonna ebikusoomooza bitunuulire ng'omukisa Katonda gwakuwadde okwongera okukunyweza omwoyo gwo, okukuwa amagezi okumanya n'okutegeera. Anti bwe tusaba Katonda okutujja ku ddaala erimu okututwala ku ddaala eddala, tatuyisa nga mu bibiina by'ensi. Ate era n'ebibiina by'ensi byakikoppa bikyefaananyirizaako. Katonda akuwa bizibu. Mu bibiina by'ensi bakuwa bigezo, ebigezo era biba bizibu. Bw'otunuulira ebigezo bino n'osobola okubivuunula kye bitegeeza, n'obisalira amagezi era n'obyaŋŋanga n'obiddamu, Katonda atuuka ekiseera n'akutuusa w'oyagala. Kale toggwamu maanyi, toggwamu maanyi. Lwaki? Ensi tekomaawo, ensi egenda mu maaso. Ebirungi byonna bigenda kutondebwa okuva mu nsi yo ey'omunda. Kyetuva twagala okuteeka amaanyi omwaka guno mu kunyweza omuntu ayitibwa omuntu ddala. Omuntu si gwe gw'omubiri kaakano gwe tulaba ogutudde mu dduuka oguli mu takisi, wabula omuntu yoyo atambuza omubiri ogwo. Ku nsi taliiko mu butanwa, yayitwa n'asindikibwa okubaako obuweereza bw'akola. Kyovula nti ffenna singa twali tusobola okuzuula n'okutegeera obuyite bwaffe, ensi yalibadde ya njawulo okusinga bweri kaakano. Njagala amakya g'olwaleero olekerawo okwenyooma okutandika na kati. Ensi tegenda kukutegeera, n'ebyoyogera bayinza obutabitegeera, naye mu kiseera ekituufu nga kituuse bagenda kugamba ekigambo kimu nti wamma. Wamma nedda, tambula kaakano, kiririza mu maanyi g'omwoyo gwo. Situka ogenda okola ekyo ky'oteekwa okukola ng'okimanyi nti ekyo ekirowoozo ky'olina ky'oyongezaayo ebbanga lyonna, ky'otuulidde era ky'ogaanye okuteeka mu nkola, ge gabadde amaanyi go era bwe bwakabaka bwo. Anti yatugamba muzuulenga, musookenga okutegeera obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe, n'ebisigadde byonna biribongerwako. Obwakabaka kye ki? Obwakabaka kye kitundu ky'ekirabo kye kye yateeka ku mwoyo gwe. Bw'oba muyimbi n'oyimba n'okizuula nti bw'oyimba abantu bakyuka, yimba. Ebyokulima sooka obireke. Bw'oba mulimi n'olaba nga buli ky'olima kidda, buli ky'olunda kirama, kizaala mbuzi bbiri, ebyokuyimba sooka obireke. Bw'oba obikola bikole mu kwagala kwo. Naye buli ky'okola ng'okizudde nti ge maanyi go. Nga ffe bwe tuteekwa okubasomesa n'okuzuukusa emyoyo egiri eyo, kye tujja okukola, nze sijja kuyimba.
sijja kukwata bifaananyi bino kaakano John ono byakwata, nja kusomesa lwaki obuyite bwange buli awo. Newankubadde ng'ebirala byonna ndibikola era mbikola, naye kino kye kyange. Amaanyi go gali luddawa? Ekirowoozo ekyo kye wafuna mu ntandikwa kyozze ng'oyongezayo n'omwaka guli ne gukuyitamu, na kaakano guno gutandise, gubulako enzingu ntono nnyo gukomekkerezebwe tuyingire mu kutula nsanja. Ekiseera kye kino okuteeka mu nkola ekyo ky'olowooza. Kkiriza otwale ekigere ekisooka, omwoyo bwe gukutumanga tomala kulaba lugendo lwonna, gwe teekayo ekigere ekisooka, oneewuunya amaanyi gaagwo. Tuteekwa okuddayo okuyiga ekyo kye twafiirwa nti n'okutuuka kaakano mu nsi eyaffe abaana tebayigirizibwa busukkulumu bwabwe bwa munda, bayigirizibwa busukkulumu bw'ensi n'ebyo bye balaba. Kyebava bavugibwa ebyo bye balaba n'okugezaako okukuŋŋaanya ebyo bye balaba babiweze mu bungi nnyo, naye nga tebigenda kubayamba yadde okubagasa. Bibagasaako akaseera ako ke banaabeera ku nsi, naye ne bazzukulu baabwe bayinza obutabisanga. Kale ensi eno tetusobola kugirya kugimalawo, yatuweebwa tugirye nga tukozesa ebirabo byaffe n'ebyo ebirabo Katonda bye yatuwa. Ebirabo bino bibune ofune ng'oyitidde mu kkubo eryo Katonda lye yakuwa, singa ofuna okuggyawo ekyalikoze ekirala ne kigasa bonna. Mazima nkyogerera wano, bw'oggyawo ekyaligasiza abangi n'oyagala kigase ggwe n'ababo, muli kifiirwa mudda. Tuteekwa kugasa balala. Njagala okukomekkereza nga mbagamba nti ensi erabika efugibwa eterabika. Buli kintu kyonna ekirabika kaakano kyava mu butalabika. Tuyige okuwuliriza n'okutegeera obutalabika, tubuwe amaanyi, tujja kusobola okukyusa obulamu. Abantu bange babonaabona olw'obutammanya, bwe balikyusa amaaso gaabwe ne bagajja eri ensi, ne bagantunuuliza ne baddamu okunkoowoola, n'abatunuuliza amaaso ag'ekisa. Njagala okubeebaza okeera ku puroguramu eno. Manya kyoli, manya omulimu gwo. Nange Simon Senkai ne muganda wange ono John Nsimbi twagala okubaagaliza egganda lya Dimansi eno eddungi, tubaagaliza Dimansi ejja ennungi, ate n'obulamu obulungi mu ddaaza lyonna okutambulira okutwalira awamu. John bimusanyusa, naye bannange ewiiki ye Dimansi, omwezi Zooba, omwaka Ddaaza. Ebigambo byaffe bino tubizzeewo tusobole okwogera bye tutegeera, naye bw'ogamba ewiiki tekitegeerekeka, kigambo kya Luzungu Dimansi. Mbaagaliza ekiseera ekirungi.